yakimanya akunti ogenda omusajja yakimanya wamugamba ololo nyine namugamba kati bwe yalabanga ndi musanyifu nkikiririzaamu ye nezivaako Ewaya nezivaako nezipangulunguka omulekerani zebivuze bibeera waawo banda ye mulamu wange yasinga okunsimba ebigambo ngamba yi Ntuse tuli wana kucheka. Ntuse wana yenteve tuli wana kucheka. Wana yentuse. Uri ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa Mulishid. Natera tukomyo ne program ya fe olugendo lwekyeyo. Ku mulundi guneno tukomezaawo omukyala Maritini. Ononono nga abadde akolera mu ggwanga erya Saudi Arabia. You must be happy. Yes. Bwetu ku kisaawe twasobodde okutuukayo n'omu ku baganda be kuba yatugambye tujje naye era wano olugendo twalutandikiddewo mwattu tetwasobodde kutuukira Buyende yasazeewo asooka atuukireko wa muganda we then oluvannyuma wayitewo ennaku bbiri alyoke ayerekere e Buyende asinkane abaana be bataano n'omwami be yaleka. Yayita mu kusoomoozebwa kungi okwalimu n'okumubika nti yafa ekintu ekitamuyisa bulungi kussa ne famire ye. Nalwala. Ng'olwadde bulwadde ki? Kifuba. Kofu. No. Kifuba ky'omunda kyannuma. Nalwala nnyo naye nga babosi bange ne wembagamba nti ndi mulwadde. Nga tebasobola kuntwala mu ddwaliro. Neyakupirako ofiisi. Ne mbagamba bannaye kunyambe nze kifuba akolera kinnuma ndi bubi. Oba bayogeranga nabo naye nga babosi bange be batafaayo simanyi. Kati mu kifo ky'okuntwala mu ddwaliro bankwata ne bantwala mu maka malala. Gye twagenda bannaye bakyunya bankubira nayo. Naye wala bwafuka mwana mto n'emboko zivuga. Naye alhamdulillah nebaza mukama nti nkomyewo. Kati bajja batya okukubika era bani abakubika. Kati akaseera ako ke bantwala mu maka amalala. Nali sirina intaneti nga wifi sikirina. Ate nga mikwano gyange ku groups bamanyi nti ndi mulwadde. Kati bagenda okubaka omusimu yange teyitamu. Kati omu ku mikwano gyange bamuyita Farida. Nasindikira mukwano gwe essimu owe Uganda. Namugamba nsindikizaako ku namba gindi eyatayimu. Kati nga yagala bankubire balabe oba banzija kubwa wifi. Nasindikira omusajja kuba yangamba nti n'omupoliisi. Kale yabadde mboozi nnyuvu era nnyingi nnyo gy'otasaanidde kusubwa mu programu yaffe olugendo lw'ekyeyo. Kati ekyaneewunyisiza omukyala yantute mu kiyigo n'angamba nzigyemu engoye.
Kulacho wado kumonga nunaabia. Siku nawa, aliku mchechinga. Banange, zene unyizi olio mchalo vaya lawaziza bicho vaya wadena diru chisimanyi. Ata diru yewe wa diru yewe kutuse. Kupabu liyo mbulichimu chayaga, yagade achifunye. Nenyambula mwechitete yi, nangamba jako. Nga wali? Yes, nga imiride wano, zendi wano. Kulabu chijamu. Nechijamu nechiteka wali nachikwata. Kati nenzi jako kajabu, naka kwata. Kati tuwonzika wamu, byonna babijeko. Yes. Nkulaba ngo bijeko. Byonna. Bano olya mchala chisirani. Kati tiyako myawo mbwe najeko akatambala ku mutwe. Nkulaba. Nakwata enviiri zange bwati. Nazisala ne makansu. Wayasaze walabika. Simanyi nga walabika kuba enviiri zo nnyingi. Naye nga we wano. Wano. Ya kutembe bati. Na nacho. Nenga mbeviri za ngo sala za zaachi. Nayogera mulu wala bonga sobala nakutegera byayogera. Nenga azisaze. Ngazisaze. Engoye zange yazitese mukavera. Neviri naziteka mukavera. Nganjimanya agenda kubimpa kunteke mu nsawo. Yabisitese muzibala. Mukasasiro, yes, kasasiro. Awona tandikiddewo okukaaba. Ne bannange gw'amazigo nga kuli kumpi naawe. Buli kaseera kukaaba. Kati madamu wange n'angamba. Jawa ensawo zino zitwale mu motoka tugende. 0 7 0 9 8 5 2. Gwe wenna nkuba kyenga wandyagadde okukima ku ssaawa ky'ennyonyi y'entebe. Okutuusiza ddala yonna gy'onaabulaga. Enamba gy'osobola oyitako osindike message ku WhatsApp oba direct call tujja bbanga tukwatagana bulungi nnyo tukomyewo mu bitiibwa. Kale lindirira nze Sigawa Mulishidi. Abakazi abakazi bali ebisambi. Abakazi tebali abakulusingosingo. Naye mukulu Sigawa olingiza dda bugundi yange. Ntogera bwogezi. Ate olaba. Naye olaba. Nze embeera z'abakyala bonna bonna nzimanyi. Edda nedda abakyati baalyanga nseenene, tebaalyanga nkoko, tebaalyanga bintu ebyo. Kale bwe kamera nno eyo singa ekomawo, ng'enkoko eweebwa musajja abeera okumpi, ekyo kijja kuba kikola amakulu. Abasajja b'edda baalingamu mululu. Ng'ekintu ekiwooma tebakyagaliza bakyala bakiryeko. Simanyi oba mu Luganda bagiyita mamba. Kasoba nandidde omululu nze nsiibudde.